Egenza okwera ssaawa 1 ey'okumakya nga poliisi n'amagye beeyiye ku Akamwesi Shopping Mall e Kyebando oluvannyuma lwa mmeeya wa Kawempe Emmanuel Sserunjogi ow'eddembe ng'ali wamu n'abakulembeze abagenze okuteeka omwoleso gw'ebyobusuubuzi n'olusiisira lw'ebyobulamu. Bino ebijjidde ng'abasuubuzi ababadde bagenda okwolesa baatuuse dda mu kifo kino okwolesa ebintu omubadde engoye, ebyokunywa, ebyokulya n'ebirala, nga waliwo n'ababadde basuze mu kifo nga bafumbye emmere ey'okutunda, nga bano bonna poliisi balagidde okuzzaayo ebintu byabadde baleese. Naye abalwadde baffe kyakabi okuba nti bazze ne bakoma wano ne bagobaganyizibwa. Tubadde tuzze okujjanjaba abantu baffe nga twabakunze, naffe kitumazeeko enviiri ku mutwe. Bantu baffe batambudde, balese emirimu gyabwe. Abamu ku boolesi bagambye nti baategeezebwa abakulembeze baabwe baleete ebintu bye bakola babyolese abantu basobole okubigula ne gavumenti okubakwasizaako ng'emaze okulaba bye bakola, kyokka ne beewuunya poliisi okubalemesa okwolesa ebintu byabwe era basigadde bakukkuluma. Sserunjogi Emmanuel ow'eddembe yateeseteese omwoleso gaggadde nga yabadde ayise buli kitongole kyonna. Mu bbanga ttono Meeya Sserunjogi n'abakulembeze batuuse mu kifo kino, kyokka nabo poliisi tebaganyiza kutuuka wateekeddwa omwoleso, nga poliisi egamba nti tebaayise mu makubo matuufu nga bagutegeka. Eno sitampu y'e Kawempe ennaku z'omwezi 18 mu Agasiti baagifuna bulungi nnyo ne baacknowledginga ne risiiti. Abamu balowooza mulimu ebyobufuzi nti Kyagulanyi ajja. Kyagulanyi talina mu ggwanga, talina mu ggwanga, ali ku mirimu mitongole. Guno omukolo gubadde gwa bannakawempe, tekuli muntu w'ebweru nti byabufuzi, gwa munnakawempe owa wansi omukyala. Bangi babadde bazze okufuna obujjanjabi obw'enjawulo, babagaanyi. Tulabye nga waliwo abazeeyi abazze okubajjanjaba emigongo, abaana be baleese, kuba obujjanjabi bibadde bwa bwereere mu buli kimu. Mmeeya alambuludde engeri gye babadde bategeseemu omwoleso era n'ategeeza nti ne poliisi baagitegeezaako era ne bawa olukusa, wabula ne yeewuunya poliisi okubalemesa. Omukolo ogubadde gugenda okubeera wano mwoleso, bannakawempe abakola ebintu ebyenjawulo baleete ebintu byabwe babirage abantu abagenda okubigula. Tebasobolaga nti sirina lukusa, ekyo bakyekwesemu bwekwesi. Kati bo kyebagamba nti sirina lukusa, naye nga ebbaluwa baagifuna ng'ennaku z'omwezi 18 ne kopi nzirina bwe bagireceivinga. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luke Oyesigire akasiza ng'omwoleso bwe bagulinnyeemu eggere oluvannyuma lw'abategesi obutafuna lukusa. Kuba bakimanyi bulungi omuntu yenna ategeka ebivvulu oba emyoleso gyonna gye tubadde tulina mu Kampala n'emiriraano, abategesi baba balina osooka ne bategeezaako Inspector General of Police ne tusobola okuba nti no tuplanninga nabo okuba nti nebakola omwoleso gwonna. So mu mbeera eyo tulabye nga tetusobola kukkiriza mwoleso guno kugenda mu maaso kuba guyinza okuviirako obulabe eri abantu bonna. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.